Browser TV tukulisa mukumula mako tukyagenda maaso program omunyo kumaja tugenza okumula nga kutegeeza nti unako olwaleero zigenda kuba sawa nga 8 mwendaawo mukulembeze w'eggwanga agenda kulambika eggwanga gwe tuyimiridde tugenda tutunulira ensonga ezo tulabe omujjukira bwe yali ayogera ku ntandikwa ya sabbiiti eno yakisinyaako naga nti ebisingawo ku nsonga n'enkwata y'ekirwadde ekya COVID-19 yali ajja kubanga abyogerako. Tugenda kutunula bannaffe tubadde tutyatunulira entambula ey'olukalo olwayo tubadde tubabulidde ebisale naye tugenda kwegatta ku Robert Mutebi ali mitundu ebyerubigi tutumiddeko ab'Nansana mitundu ebyerubigi Nansana wonna agenda ba atubuulira entambula ey'olukale taxi zikedde zitya olunaku olwairo. Robert Mutebi genda maaso tulengera operations zigenda maaso tubuulire bali batya mu lubijaawo bazikiriza babiri bitya wonna okutwaliza wamu. Zizemu okola olunaku olwaleero naye zikyaliza muswaba nnyo eno gyolaba sawa zino bagikutte eno gyolaba sawa zino bagikutte wano wetuli tebalina bisanyizo oba oliawo babadde beetaaga tebalina sanitizer tebalina ki kakati ababadde kati nga boolaba sawa zino babagambye nti nedda temulina gye mulaga nga bwe tugenda maaso n'okubalaga nga batugenda maaso n'okubalaga osaawa zino anti zibadde zitandise zibadde zikedde okola naye nga ziraga lukyati n'ebiringa ebyo naye ate ezimu ezibadde tezirina sanitizer ate poliisi egambye nti nedda ate tugenda kulabika nti tubakkiriza okukola naye abamu bwe bennyonnyolako bambi ate ababagamba nti mugende naye kati mwe mwenna abalina obaoliawo motoka eza takisi mumanye ebintu byemulina okubeera nabyo nga ono bw'omulaba nti afunye akaseera akazibu ennyo wano afunye akaseera akazibu ennyo wano olw'okuba nti talina sanitizer abantu bw'ataddemu beebo abasaanira simanyi oba ataddemu kondakiti oba tataddeemu naye nga ebimu ku bikwakkulizo n'ebisaanyizo bye balina okubeera nabyo byebyo ebiragiddwa nga tugenza maaso n'okubalaga kakati wano sijja bagamba nti luno lwe lumu ku nguudo ezisinga okubeerako takisi nyingi mu Kampala n'emiriraano naye ekizibu kati ekiriwo nti abatakisi bakyatidde okulabika nti bajja okukola abamu bagamba nti babagambye bagenda bakwata abalala tebalina bisaanyizo bya motoka ze birina kubeera nazo kakati bwe buzibu bwe bagenze maaso n'okusanga wano wetuli traffic yo yakedde dda kuyiibwa ku nguudo nga yo mpitirivu naye nga takisi zikyali za muswaba ate zinnaba kuwerera ddala mu dakiika nga 2 oyinza okulaba mu takisi emu era bw'otunuulira abantu bangi abatambuza ebigere abantu bo bakyaganye kino ekyokulinnya takisi bw'otunuulira stretch eno olaba abatambuza ebigere bo bakyali bangi kya takisi bakyakitidde ndowooza nabo oba n'ebisale biyinza okuba bibatiisizaamu nga bw'ogenda maaso n'okulaba naye ate nga n'ekirala ne takisi nazo zo zibadde ntono ddala ate zinnaba kuwera naye nga zo abagenda maaso n'okulabika nti bayimiriza emu ku emu okulaba nti oba oliawo abalina ebisaanyizo ebyo ebyalagiddwa takisi okubeera nazo ezimu ate zirina battakondakita kati nga bw'olaba eno ate erina kondakita kati baweeko katono ku mbeera. Badde tugenda mu kibuga kuwandi ngamba una rutyati litanda lera bidde jamaa batabali kudemabiga ati afande tugenda kuwandiisiza kuba ffe tuli baduleva tugenda Kampala kuwandiisa sebo oyina kubanga wamala kuwandikibwa kati afande tuli baduleva kati wali olirudda wa anti abatuteerawo ennaku ez'okuwanda no bwobanga otolina rukyati bakulage nga bwefaanana kimanyi naye tujakupakinga zikakanya kudda mabega naye ng'ensonga eriwo bannaye abamawulire mutuyambeko ku nsonga eno kati ffe tuli badureva tugenda eri kuwandiisa motoka ate kati bazigaana okugenda kyokka batuwa ennaku ez'okuwandiisizaako kati tugenda kukola tuti banze ndi dereva ono dereva oyo avuga dereva noli dereva ennaku ez'okuwandiisa tezaggwako zikyali omukulu kitaka yatugamba mwezi mulamba era nze ndi mukulembeze naye kati ngenda Kampala kulaba nga tuwandiisa emmoloka zibadde lutu chat eyogerwako yeno bweti bwefaanana lutu chat bweti bwefaanana naye ng'ensonga eriwo fonna okimanyi tuli badureva tutwala mmoloka zaffe nze mugagga wa Social Rosians era oziraba ngenda kuwandiisa motoka zonna ate kati
And register first. You come when you already have the certificate. But not a matter of just going Where to do the you think vehicle. this one goes? Lwaki temundeka nenyina nepandisa kubanga kitaka yatugamba kitaka yatugamba fande yatugamba mwezi mulamba okuwandiisa ate ne batuwa n'ennaku ez'okuwandiisizaako ennaku ntono emmotoka namupakazi namirembe rodiyo nayo yonna twakozesa emmotoka 5 emmotoka ezi mulimu emmotoka 7 twakozesa emmotoka 5 twakawandiisa naye babaera mu ofisi zaabwe eri bokera bwogezi nti emmotoka tuziyimiriza mwewanga tuwa obudde nga batukolabo tuwandiika naye bo bebagaye basalawo nabo tuli bantu tuli bantu batuwulirize. ya embeera bwetyo bweri ku nguudo, embeera bwetyo bwekedde wano. Route chart olina okuba nayo, bw'otabeera na route chart driver wenna amanya nti tebagenda kulabika nti bakukkiriza okusaabaza abantu. Olina okubeera ne route chart, bw'otabeera na route chart okutambuza abantu kigenda kubeerera kizibu nga bwe tugenda maaso n'okubalaga. Tuli butereevu ku SOT TV munyo ku makya. Muzeeyi buzibu ki? Wanje obuzibu basaba route chart. Bansaba route chart nkakasa okutambulira ku kkubo bebasaba naye kali mbalaze message ya KCCA nga system yali evuddeko. Luchari mbese nagifuna yengene okukolako mu town ogifuna naye nga KCCA endaze gundi coin number yange ngene kasulira message Akati bano kyebabadde tebalina olikyalina, tebalina amulaze pini n'ebintu ebirala ekiraga nti yeewandiisa era yandiba nga agenda kukkirizibwa okulabika nti yeeyongerayo mu kiseera kino. Balabika nti bamulese yeetereeze. Ekifo kya kondakita kyo kiyinza okuba nga kiri mu lusuubo kubanga takisi zonna zendaba. Ekifo ekirina okubeeramu kondakita kirimu musaabaze, ekifo ekirina okubeeramu kondakita kirimu basaabaze. N'olwekyo ekya kondakita mu takisi kyandiba nga kitandise okuta enkomerero yaakyo, olugendo lwakyo olusembayo. Tukyabatuusaako embeera bweri ku luguudo, embeera bweri ku nguudo nga bannaffe abatakisi olunaku olwaleero batandika okulabika nti bakakkalabya emirimu, abatandika okulabika nti bakola bye bino bye tugenda mu maaso n'okubalaga. Who has that time to begin washing again? You get where you can spray for people direct. Now with that soap, how many soap? This liter can... How many people can use that liter? No. You man, you pack. Go and buy a sanitizer. Ono azena kikebe kya Fanta kirimu amazzi ne sabbuuni bamugamba kugula sanitizer. Embeera eriwo. Ekikebe kyazze nakyo kyekino kirimu luomo lwe. Buli muntu ayingira agera maaso n'omusaba luomo bamugambye gula sanitizer. Embeera eri ku luguudo olwaleero nga takisi zitandika okukola. Omukebe agujjuza luomo buli muntu agenda amunaaza engalo. Tugenda kukagula katukoleko lutu emu tugenda tukagule katugira nga tubafukirira bajjako naye tugenda gigula afande baba tutaase mukwano batadde mu kiomo kyo tugenda gigula sanitizer naye tugende bweke tugetuge sanitizer nga tuvuddeyo afande tugenda gigula sanitizer mukwano mugende mugule sanitizer. Even for 5,000 go and first buy sanitizer. Yeeyo motoka yo ebadde ejjudde nga social distancing yeeyo. Abakyala bakedde okugenda okukola beebo abetugenda mu maaso n'okubalaga nga bwe mulaba naye ekizibu kya sanitizer bano bonna nga bw'obalaba babanaaziza mazzi ago. Mama yeebale nzira nansana mba nansana ngenda nalya babagambye kusasula meka ave kuva nansana paka nalya 13,000 bulijjo mutambulira meka 2 nansana 13,000 bulijjo batambulira 12,000 naye kati wano owa sabbuuni ye simanyi oba anayambibwa
sanitizer akyaganye naye ng'abantu bakyatambuliza bigere wano ekyo kyo sijja kubalimba abantu bakyatambuliza bigere takisi oba oliawo abakyatidde okuzirinnya olw'embeera kati ngeno gyolaba bakusaba sanitizer babasaba kyati eyo gye balina okutambula nayo kakati awo webuzibu naye tukedde olwaliro ne tukitegeerako nti KCCA kati yeeze emitambo gy'okukuddukanya takisi mu kibuga n'emiriraano era nga paaka zonna zebalonzeemu ate bebagenda okubanga baddukanya emirimu gya takisi naye ate ekikulu takisi zirina kubanga baasi ezivuga engendo empanvu zirina kutambulira ku kyati atalina kyati tajja kutambula bagenda kumalawo kino ekya takisi okubyanza neveeno neddeeri oba olio kijja kuyambako n'okendeeza ku bubbi obubadde bukolebwa mu takisi mu mulimu guno nga abantu bavuga luutu ze batalina kuvuga naye nga bazunga buzunzi mwe babadde babbira abantu embeera bweti militale eri wamu ne abanafu aba poliisi okulabika nti bakwasaganya embeera enkya ya leero nga takisi ziddamu okukola mu bitundu ebitali ku nsalo ya ggwanga Uganda era bamayinja bavuddeyo okulabika nti bakwasaganya ekintu ekyo nga tulaba afande Kakana ay'omu ate ne badde naye akusindika kwegamba mukama n'ayamba bayegayiridde bamugambye genda luutu emu bw'ofuna ssente ogule sanitizer empeera bwetyo bweri tukyakutuusaako ebintu ebitambula butereevu ku Salt TV nga bwe twakusuubiza takisi zitandise okukola naye ate zirina kubanga zirina ebisaanyizo ebyo gwena owa takisi atalina bisaanyizo njagala okutegeeza nti olina okusooka okufuna ebisaanyizo ebyo ate olyoka okkirizibwe naye ate abamu bwe beewozaako ennyo nga boolabye oyo babakkiriza ne basooka batwalayo luutu nga bwe beeyiiya basobole okufuna sente ezinagula sanitizers. Tugenda kubanga twetoolola okubalaga ate embeera nga bweyimiridde mu bitundu ebirala naye nga ekyamazima kiri nti abantu bo kino ekyemyezi ebiri n'omusobyo nga batambuza ebigere ate abamu balayika bakimanyidde n'ab'obugaali obalaba ekya takisi bayinza okuba nga tebannakifaako nnyo kiri awo era abasinga obalaba nti bugaali n'ebigere bye bibeeyimirira kiyinza okuba nga pulezidenti bwe yaleeta lockdown abamu batandika okumanyira nti tusobola okulabika nti tukozesa ate ebigere okulabika nti tutuuka mu bifo gye tukolera nga bwe tugenda mu maaso n'okulaba kuba twandibadde tusuubira abantu bangi nnyo okubeera ku nguudo nga balinze takisi ekyo si bwe kiri abantu abalinda takisi batono abasinga basazeewo okulabika nti batambuza bigere chat nga bwe nkugambye nti erina kuba nkulu nnyo mu kintu kino gwe wena owa takisi ayagala okusaabaza abasaabaze olina okuba ne chat ng'ogyeko ekya social distancing chat eyo egenda kuba nkulu nnyo nyini ddala muzeeyi gyebali sanitizer yino muzeeyi kaka yino tuliine bosi kati gwoli kondakita nze ndi kondakita sebu omusaabaze wajja okola otya wajja munaazaako nenkeawo ayambadde masiki nengulawo nayingira bosi yesewo kale webale kuwuliriza mulanga gwa gavumenti kale ensonga bwezito bwe zitambula ono abirina byonna ebyetaagisa era abitaddemu mu motoka ye alina ne ndabya alina nedooza ne kyati simanyi buzibu kyati bwerina naye ndabya alina ne kyati ndowooza era tajja kufuna nnyo buzibu wano nga tugenda maaso n'okulabika nti tubalaga katweyongereyoko aye tubatuuseeko embeera bweyimiridde mu bitundu ebirala akajaamuko wano katandise okulabika nti kakwatira ddala era bw'otunula wano n'otunulira ne waggulu eri olabira ddala nga motoka zitandise okulabika nti zikwatira ddala jaamu era akasoobo kangi nnyo naye nga takisi zo ejja emu ku emu senkula tennaba kutegeerekeka bulungi mu batakisi ate abamu balinda balabe bannaabwe abakeddeyo ki kye baliko oba oliawo nabo gye bujjakawo katono bajja kubanga batandika okukola naye nga bw'otunula wano mu paakingi takisi zikyapaakinze ezo simanyi oba zirina misango oba ki tezinaseeseetukamu naye nga gwe nagenda okukozesa ekitundu ky'oluguudo kino nkugamba ekintu kimu nti embeera yatandise dda okubuguma sayidi eno atalina byetaagisa gira osooka wetegereza embeera bwenaaba ekakkanyeemu onajjayo motokayo n'ovuga obanga oba oliawo tufunye n'okulungamizibwa okulala bali mu studio omuzindalo kangu baddize ngende ate tubatuuseeko butya ebitundu bya Kampala n'emiriraano ebirala embeera yo bweyimiridde omuzindalo mukulu Lomu Steven ne Muhammad Wamala ngubaddiza Atuyansa nnyo Robert Mutebi enteekateeka eyo tugirabye naye ndowooza exercise egenda kubanga ekoma nga nakusoma 12 oli agambye okuwandiisa
nkyabafukirirako kangira mbaki omo bingi bigenda kulabika bwe bityo covid yatugira embeera ekambuwadde ne yatabula ka chemical naye olaba nti abakyala be basinga mu taxis bwe badde bakeeraba okutambula kati okugenda okuyiiya akugaya badde atambulire kati oyo aleka embeera yali emulemeseza n'atuula awaka atambudde akooye abakyala ate tebali nnyo mu byakwekandaga tebaagala kutambula baagala kutuula nnyo ne babeera mu mmotoka bavaamu atambula naye omusajja agamba akano katambuddewo kano ngenda katambula mpola naye kakati ndowooza kigenda kuyambako kubanga wabaddewo n'enteekateeka ojjukira emmotoka ezisinga zirina first aid box obubox obwo bubeera waggulu bulina kubanga buyambako abantu singa abafunye akabenje n'abasinga baali babivaako dda temuli wadde empeke ya panado naye ng'olabika kabox olukagula bwoti olaba messages ezibuukamu oba nabiyenje kati babagaye mulina okubeera ne sanitizer kati n'ekyakabenje ekirala kyendabye all public places zigenda kubeera ne sanitizer walk through sanitizers ezo lyekkubo lyebakutte eddala kuba ndowooza okisipendingako omulundi gumu kyamaanyi kya buseere naye ndowooza kikutaasa ate oba okimazi bwokigula omulundi gumu n'okiteeka bajja bakola refill yokka oba omaze okigula n'okitulabe guidelines for operating PSV capital authorities yateekawo bagamba nti bataxi operators bonna bateekwa okweripotinga ku KCCE baba assigning parks ne stages okiwulira kakati bwe bamala okufuna stage ne route gye banaakolera balipotinge mu Ministry of Works and Transport okufuna kye bayita temporary route chart provisional ekola okutuuka ng'ennaku z'omwezi 31 December kyekyo kye batambulirako kati parati ekyo kuba kati n'ekyo okukifuna walina osooka otwala permit eyiyo kubanga babawa ebisanyizo ebyenjawulo bateekeddwa okuba nabyo for registration oli oteekeddwa okuba ng'olina endagamuntu eyiyo otwale logbook ey'emmotoka kakasa nti emmotoka mwagigula muti akyusa atya emikono n'obwannannyini bwayo otwale endagamuntu eya nannyini mmotoka owuna ow'emmotoka yennyininyini then otwale PSV then balyoke bakuwandiisa endowooza otwale ne identification number KCC yaneegenda kuwa KCC identification number ekwawula ku muntu omulala naye kati bwe basanze obuzibu eriyo bannaffe abalina taxi stages ez'enjawulo naye nga taxi emu evugibwamu abantu nga 3 kakati awo basanze akazibu okukakasa ani agenda okuba nga agiwandikibwamu kubanga kitegeeza nti bano ababiri bw'abanga lutuchat si bwesoma tajja kuvuga taxi eyo buli paaka yonna ey'e Kampala wano erimu emmotoka egenda kubeeramu omukungu wa KCC nga yagifuga ezaabwe eza KCC sez'obwannannyini kakati every park will be assigned parks 8 eza KCC zeyinako obwannannyini ne bwebeera nga kasitebeera mu mmotoka za taxi ne bwebeera siyo anti kakati bw'otuna kati KCC paaka zeyina ezaayo 8 ze yasayininga abantu ndoza kuliko paaka empya kuliko enkadde kuliko Namayiba kuliko Kisenyi kuliko Nakawa bwana Wamala kino tekiringa bwogamba nti gwonsololeza amayumba gange biki kiringa kya revenue authority yadde gwotuuse emmotoka mu bondi yo revenue authority yeteekako siiru si bondi ya revenue authority naye yegicontrolinga kati ne wano the oversight over the park is the responsibility of KCCA nayenza onabya obuzibu anti kakati kubanga babaganya okusimba ku nguudo Jobai 3 pm KCC yabadde egenda demarcatinga ebibanga ebyenjawulo yabadde mu Usaafi egenda eteekawo kubanga bakendeza omuwendo ogw'emmotoka ogwina okubanga gwingira mu paaka ogeza paaka empya ebadde engira emmotoka between 300-350 okubanga ejjudde yonna kati bagambye baagalamu emmotoka 103 ezina okubanga zingi kitegeeza nti endala zigenda sigala nga ziri bweru paka olukakasa nti mulimu space munda ebweru luddawa kakati awo we want na webuze nti kakati baagalamu 103 naye kati kubanga lwe lusoose lugenda kubanga lubawandoza ekyokutandikirako naye gye bujja katuna emmotoka zigenda kwala zibeerenga nnyingi ate nga tebazaagala ku kkubo
kati bagenda kulindira wa okoleka nti ofunye space olyoka oyingiza emmotoka kubanga bagenda kwawula nti abasaabaze bagenda okuyimirira nga balinda emmotoka babatereddemu ebibangiriza ebyayo balina okuyimirira balinda emmotoka n'emmotoka zigenda okubanga zisimba wanjawulo n'abasaabaze gye bagenda okuzirindira kakati awo sikanyambere kenyini ketulengeraawo kubanga kakati bw'otateekamu spaces social distancing oba togikoze kali akavuyo yita wano enyigirize wano kati awo bataddemu gundi taxi lindira wano musaabaze lindira wano bano abatikira ku kkubo babaganye bu stage obwo obw'okukkuba obwo bonna babugyeyo mu kiseera kino nabadde jjo nga twakozesa mu kunoonyereza okwo kutwalaze empandiisa nga bwe yabadde exercise mu kutambula odi Kampala ne Kitante eri abantu abazze nga yagamba nti nze mbadde siri driver wa taxi era sirina stage mbadde nkolerako naye olwokuba nga yadde alina ebisaanyizo ne bamuwandiisa. Come again? Yabadde talina stage kwabadde akolera kubanga abakulembeze aba taxi babagamba nti babajje mu kintu kino ababadde bamanyi badereva ab'enjawulo kintu kyabaddemu kintu kidogo abala bawaddenga esatu malala waayo mutwalo ne bakuyisawo ne bakuwandiisa kitezera kyabaddemu fraud awamu mu ntambuza eyo kubanga queues zabadde nga mpanvu nnyo abantu okwewandiisira abasinga babaddizayo nga ne bobulwako ekiwandiiko kimu kyokka tebakukkiriza kwewandiisa jjukira nti badde batambuza bigere okujja n'okuddayo kati ng'oli agamba okujja neetoola enzireyo akwata esatu n'agiwaayo ne bamuwandiisa era kyabaddemu obuvuyo twabafunye abasajja nga bakukkuluma ffe twakedde wano baganya otukolako abawaddeyo ssente kati ezo ezimu ku bisaanyizo by'oteekeddwa okuba nga olina clearance letter oteekeddwa okuba nga ogirina olina kopi ya PSV then olina okugenda bakuwe kibata route number contact okuva mu ministry eby'entambula kati ekyo tekiri geared towards controlling COVID. They are trying to regulate taxis in the city. Anti kakati akitegeeza nti agenda okujja yenna kino kigenda ku regulating numbers nti mu kuwandiisa kuno wakwati tunaba kumanya ddala muwendo mutuufu gwa taxi awandiisiddwa naye kigenda kujjako abantu bangi abantu abo babadde nga pamiti zaabwe mu kaseera kano aka covid zaweddeko kati tebamuwandiisa kubanga talina pamiti kubanga first technology badde tekola anti kakati bweba yaggwako bugwina kati bakukkiriza n'okuvuga naye webadde tebabawandiisa kabaga nti oteekeddwa okubanga pamiti gy'olina eri valid kati bino byogamba nti ate first technology badde tekola mu nnaku zino lindanga 8 bwenaabezzeemu okuddamu okukola renewal oba gwe yali mu process y'okubanga ofuna mbeera nze sirya mmereeka anti kakati awo naawe munana guno ogwa June first technology zefulumya permit mu dakiika 3 kakati awo eyali mu process nga bakola renewal naawe eyali mu issuance kati ye process egenda okubanga bakukolako kakitegeeza nti era mu bbanga ero bajja bakendezaako omujjuzo kubanga no exercise yonna y'okuwandiisa kola biki byonna egenda kuggwa nga ennaku z'omwezi 12 by 12 bajja kuba bamaliriza byonna then ndowooza baloolinga ate ogenda mu up country bitundu ebirala ebyenjawulo kuba kati weewuze bagenda tambula batya nti bw'otulama motoka zonna bwe zitambula bw'eva Mbale bw'eva wa zonna zisibira Kampala kati baagala zino ezikola town service Kampala Kawempe biki Nateete zo zibeere nga zirina ebibomboola ebyenjawulo ebizaawulwa ku ziri ezijja ne ziyita Mbuyisi kati kino kyo bakigaye bagenda kiwaakadde mpola paka mu December babeere nga omanya nti eno ya Kampala ekola service ya Kampala okusobola okujaawula ku ya up country jja neyita Mbuyisi mu kibuga ne droppinga neyeeyongerayo naye waliwo abantu abakola bigenda kuzibuwalira ddala okukola taxi kubanga waliwo omuntu alina taxi ye ng'abeerawa Ntebe naye ng'akola ruutu y'Embale akeera mu park n'akola Embale n'akola ruutu 2 bw'abadda Entebbe n'apiikinga abantu kati bagenda kubuuza kino ekibomboola ky'Embale okola kiwano ekitegeeza givuga nkalu mpaka Ntebbe kati awo ndowooza era bajja kwongera okubalambululamuko nti applyingira mu bitundu ebyo ebyewala naye ng'ate apiikinga munda ndowooza bajja kubaako enteekateeka gye bazaawulamu okumanya nti eno yo bwe bakolera muno ebeera eri bweti eno bagikkiriza okubeera mu paaka obudde bwabwe bwe babutuuse kubanga eyo kakati gwe bw'oba okitunuulidde bwana wamala how is that one helping travelers
assess by numbers mwe mwasoma ebya tax si tax ziri za revenue authority nezino za tax industry tax business ndeba kawempe nankani kati gwengo musabaze olabyemu advantages kyomu ebyaba badde bakoyo kutambula abadde ne sente zenga asobola mu zino new regulations bipande bichi kigenda kuteekawo sanity mu business ya tax kubanga ulika tu tax yo badde ogimanyi nti eriyo abasajja ng'akadidde mu tax nga yamanyira bya kuyita buyisi kati oye bamugyeko mu kaseera kano kigenda kulimitingako abantu bangi nnyo okuteekawo obupande kubanga kati bw'oteekawo akapande babadde n'ebitabo byabwe bamanya nti ono gundi ye yasoose ono namba bweti ono naddako kati oyo ndowooza yajja kusigalawo abadde akwate bakita kitabo kyabwe kati ati obuyinza tabulina ate yabugjeewa regulating all parks buvunanyizibwa bwa KCCA ate gwe otandika otya okuleeta kigenda kuteekawo sanite kati zigenda kubeera nga taxi ntono era ng'omanya nti taxi yakututte bw'oba ofunye ekizibu kyonna kyonna omanya nti taxi bweti ye yantutte n'endroping ano kigenda kuyambako enforcement okumanya ne follow up y'abantu ndowooza ajja kumanya nti ono bamutise kumujja wano nga taxi egenda eno enruta eno bwe yonna basobola okumanya abantu abo be bataddemu waliwo element yawo ziba you know what they call pruning kutemako obugundi obuwawaatiro kusalira yes kirabika bagisalidde nnyo kubanga bagigyemu bali wolololo naawe abawandiika abeefuula nti be bannanyini stage biki byonna abo bonna they've been eliminated kati omumbadde mu disguise y'abamanyi b'amateeka bangi olyajo neyefuula nti yakwata ekitabo agamba maama ogenda eno emigugu ne gibulira awo gibadde nga gibula ab'ebigaali baani abo kati baavuddemu bonna babulooka abadde mu mulimu gwa taxi ne baasi kati babagjeeko kubanga baddemu abeeyingizaamu nga bamanyi b'amateeka bo talina ttaawo talina biki naye ng'omulengera ali awo yeefudde nga ababbi bayinza okukendeerako kigenda kukendeezaako omujjuzo naye abadde beesunza ate omujjuzo bwe gukendeera ate omubbi ababbi babadde bajaguza nti tuddamu naffe bagira badde gye badde beekukumidde oba bagira bakola bye babadde bakola ati kyenkola nti babadde beekukumye emyezi 3 okuva mu gwokusatu okutuuka kati badde beekukumye nga tetulina bumenyi bw'amateeka bungi kati tebagenda kuddayo bakola abamu baddayo mu kyalo abamu badde bakola tetumanyi bye bakola mu kaseera kano basigale nga bakola ebyo kubanga kati omulimu kati gwekanga guli regulated bulungi ne congestion egenda kubanga ekendeera kubanga obubanga enamba yo tena bakutuuka kuyingira mu paaka tebajja kukkiriza there were a number of people were in disguised unemployment Is it disguised unemployment or disguised employment? Disguised unemployment. Ogezaako bikolanga kwekuusanga akola. Disguised oberanga akola naye nga tokola. Disguised unemployment. Oba okola naye nga tokola. Kyekitegeeza nti weefaananyiriza abakozi naye nga toli mukozi. Kyekitegeeza mu Roman's understanding mu kutegeera okwa bulijjo nti weefula nti ngezaako nange. Ndi mukozi werimbise mu bakozi kumbe tolina kyokolawo okolanga omukozi kiyamba gwanga olinga kiyambi toli kiyambi naye nga ati nawoga nti nkeera nengenda nenkola kati yo babeeraawo yefuula maama ogenda biki kulageza eno naye nga si mukozi ekitegeeza nti takisi bwe baba bagirongoseza nga bwe bagamba bano ebyo byonna bye bataddewo bayinza okuba nti bagisazeeko abantu ng'ebitundu 5 ku buli kikumi omutwalo gumunga n'ekitundu awo gw'abakozi abagibaddemu awo ababadde taxi ebadde eyina gundi eyo abakozi abadde bagenda nga bagiryako nga bangi kubanga tubadde ekitegeeza nti eno revolution ezeewa ate eringa eyatwala butoda butoda nayo yagenda bwetu kati ate butoda ndooza yo mu kugitwala yalimu oba kifiiriza baagala bakireete overhaul eyo yagenda neyiwa ekintu kyonna nga bwe kyali n'ekikwata n'ekikunkumula omukono mu kibye mulundi gumu nereeta buno obubiina naye kaakati abo nabo ate nabo babayiye tekyali simanyi kotisa simanyi turada kati ekintu kyazeeyo mu KCCA ekivunanyizibwako buli kimu ekigenda okuba nga kikolebwa mulimu gwa tax KCCA yeddiza obuyinza bwonna yeregulatinga tax erina kutikka abantu bameka tax egenda kubanga esimbawa tax egenda kubanga abasaabaze batambula batya naye ndaba kati ekyo kyonna baali balinda covid yaba abasomesa abagudde amaaso anti kati
tax covid onagudde ebintu bingi nnyo tax covid agudde government n'abakozi bangi nnyo amaaso mu kaseera kano ak'emyezi 3 tujja okukajjuka abantu bazuukuse nnyo emyezi 3 gye tumaze mu mbeera eno ey'omuggalo lockdown obwongo bukoze okusinga bwe bwali bukoze emyaka 3 emabega ebintu bingi bikyuse nnyo mu kaseera kano bwe kati era singa covid oba bateekawo embeera ne covid ne bwana baaweddeyo ne tuddamu ne tweggaliramuko ne bwe zibeera wiiki singa 3 ne tugaa tuddemu tweggalire tuseewo ne kafyu embeera buli omu addemu ayiye kiyinza okuyambako ndowooza okutereeza ebintu bingi nnyo tosuubira nti mulimu abantu abagenda okukaluubirirwa okubeera nti balina mirimu badde mu bumenyi bw'amateeka tukisuubira kubanga otunulira kati taxi bw'oba ogiggyeko babulooka be baliwa bulooka be bano abadde ayita abantu naye nga abaddewo ate n'omulala nga ali ku mulyango nze ababadde banyiiza be bano abasukuma ekigi n'agirako asaba ebibiri oyo ku kasiteegi k'otuukako omusaabaze otaddemu abasaabaze akuba oluggi gy'obeera yali aguze ne katima k'eggaali n'olupiira ne balutwala ne batandika okulwana abo bonna kati baavuddewo kubanga kati taxi egenda kubanga eyina ebifo byetakkirizibwamu kuyimiriramu ng'ojja kusangawo enforcement team eya KCCA ne traffic bakukwatirewo onawo onoobeera opaakinze kubanga omuntu abadde akeera ku makya naga ati eyo stage yange nze nagitandikawo n'asolooza nga stage katandika mpolampola emmotoka emu 2 3 eyo yange kati kankuwa ekirala ekibuuzo mu ntambula abantu beetaaga okimanya nze ku luguudo lw'ewaffe waliwo ewaza n'olabawo kalinga ka stage kati ako bagenda kakola bati emmotoka zijja ne ziyimiriramu oluusi ne zijjawo bujja bantu kabwannanyini kali kukuba ate bwannanyini bwani nga kajja kali gazetted abantu bayingira munda tebayingira munda kiri kukwayiwo kwennyini ati kati wo bonna bugenda kuvaawo mu kaseera ate buvaawo butya nga waliwo abantu abalinyaawo takisi okuva ewaza n'okugenda Entebbe kati oba ndowooza kesise n'abaako engeri gyekolako regulation yaabo awo takisi ejja neyimirira bapanga nkalu anti kakati awo nepakira abantu awo nga kati bajja kugaa nti olw'okubanga tuli mu lutalo lwa covid-19 kati ojja kumanya muntu gw'oyingizaamu awo as long as ndowooza anaaba asobodde okufolinga guideline ez'ekirwadde kino osobola okumuteekamu mu sanitizing abeere ng'alina mask alinnye naye kati bano bajjaga nti otwalawa kati nga bwogambye nti kibuye bikoze bitya ng'otika abo bokka ng'okomaawo wennyini teweeyongerayo kati nate naavaawo bayinza okubukuba tekinikale nga tebakyakkiriza muntu ayimirirawo awo bw'oba otika ng'otikka Ntebbe direct Ntebbe teekamu bagenda Ntebbe straight naye ate olwo omuntu ajjaga nti zenna ssente zange nsobola okulinnya y'Entebbe nga nviira mu Kibuye kubanga oba osabye kanaana nze akanaana nkalina naye nkoma Kibuye nsobola okuwa akanaana ako n'onteeka ekibuye kubanga eno free market economy ssente yo yekujjamu forces ya demand ne supply yekola mu kaseera kano olega nti owa nti ngenda Nateete naye ng'aviiramu ku Bulanga eri waggulu naga nti nze nina ssente zintwale Nateete naye nviiramu wano abantu abo betulabye ku Nansana olw'oluguudo olubadde lw'Nansana Hoima Road abasinga obungi babadde balamagabula mazi olowooza embeera neekyukako okusinga kwawo n'olaba nga takisi zijjudde si kujjula bantu taxi ziyinza okulwawo okupiikinga ziyinza okulwawo nga bwe nakugambye nti eri abantu bo babadde bagamba nti taxi zikomewo oba public transport ekomewo nveeko mu kifo ekimu ngende neeteeketeeke nga siyinza kudda saagala kudda mu kibuga mangu oba nve ku environment emu gye mbadde ngende embeera nga bwenkubye emyezi gino 3 ngende ntuule mu kyalo mbeeko byenkola oyo bangi nnyo abajja okugenda omulundi gumu agirinnye nga tebajja kuddamu kumpiikinga mangu oba okumuggyera oba okumukomyawo kati n'abantu abadde bamanyidde ng'atambula okuva ku ssaawa 11 n'ajja e Kampala n'addayo before curfew oyo kijja kuba kizibu nnyo okumugamba nti kwata akakaaga oba 15 linnye taxi okusinziira ku pulezidenti bwe yali yogera ku boda oziraba nga zikomawo mangu in the very near future anti kati boda basajja battu era akazibu kabajjiridde oli luli abadde tasobola kutambuza abadde amutumu emigugu ng'atikka emigugu kubanga abadde tasobola kufuna ntambula y'amangu naye katono bw'anaabalamu nti emigugu gy'alina ne ssente z'abadde awa owa boda ng'asobola okukibalansingira mu taxi ajja kulinnya taxi n'emigugu gye
abamanya banyo abavuddeko ab'emigugu abagenda osigala nga batambulira mu ntambula ya lukale okusinga bodaboda kubanga adaga bodaboda oluddawa ndetera ekifulusi kyange kiri wano eno kati taxi bwe besobola okumutuusaawo n'abalamuzi abaddawo wa bodaboda ng'asobola okukibalansinga between taxi emigugu egije naye kennyini kati aboda manya nti baba kickings out of business tebasobola kuvuga migugu egyo for life aba bodaboda bodaboda nyingi nnyo okusinga emigugu ati kyenkugambe nti kati bulk y'emigugu bwe banga kati mu kaseera kano public transport ekomyewo nga kyabadde nga negimu bodaboda ebadde tesobola kugitikka olajja kupangisa taxi agambye nti kati ngenda kuwa sente genda ondeetere ebintu byange byonna nga bibadde obiteekemu obindeetere okusinga ono somba dayo somba nga bw'obalabalamu sente zabadde ateekamu bannaffe oba abasuubuzi amutuma mu kikubo ndeetera gundi booti nga talina akamotoka katonotono kaawa ng'atuma wa boodawo okumuleetera ebintu abatakisi kati bagenda ate kwongerako ku migugu batuuse n'ebifo ebyababooda babadde batwala ebyebifuluusi n'emigugu kati ate takisi egenda kubanga ebitwala oba bannaffe ababaasi n'abakosta akabadi kabaali bayiririza ababodaboda okwogerako ki kaali kalungi naye ndowooza bintu kati byakulobinga ew'omukulu bintu byakulobinga kwekubira paasi ew'omukulu okukulengera tetumanyi oba gwe baayitamu yataalobinga bulungi oba yali tannabakkalengera mu kaseera ako yaddira okwogera kubanga pulezidenti bamuwa ekifaananyi nti bodaboda z'abagagga bebazi waliwo definitely abantu abali bodaboda ng'alinayo nga 100 naye even then abazivuga era balya ku oyo multiplier effect ya boda yes nti boda emu eyinza okuba nga evugibwa abantu nga bana eryagivuga waliyo boda ezikola okuva ku makya paka 24 hours ng'ekola eryagivuga okuva ku makya n'agiwumula mu ssaawa 7 omulala n'agikwata paka mu ssaawa nga 4 ez'ekiro omulala n'agivuga okukeesa obudde naye nga ya muntu omu naye ng'erimu abantu nga bana abagivuga abagiryako omulala ng'agivuga weekend omulala ng'agivuga okuva ku Monday paka olwokusatu omulala n'agivuga okumalako ennaku ezo zonna kati abo bonna president ndowooza abatundamu n'aga nti ye yagibalidde omuntu omu omugagga nannyiniyo eriyo omugagga ng'alina boda ze nga 5 nga kwabadde alya buli mwana nga alina ssente zamusalira anze waliyo gwe mmanyi alina boda nga 6 bonna abo baripotinga buli lunaku either weekly oba yagenda ateeka bamanager ziri wa Kampala wokka ziri e Mukono ziri e Masaka ziri ki buli emu erina station manager katubayite station manager kati oyo ya reporting ew'omukulu kati olwo lukwaga lugenda sigala mu migugu for how long kuba tekiri sustainable kubanga boda initially bazikolanga za kusaabaza bantu lubadde basinga okukifunamu olagawa ngenda Kampala kuva wano paka Kampala nze naye kali ka petition kebali kali kajja kukola kuba ninya boda yali ko petition okusinga taxi kuba ne space yini woba otambula bwobanga olina mask nga we maskinze bulungi nga kuteddeko naako ka space akakwawula ndowooza kyandibadde kikola nenga bamanyi nti ate sanitizer koga embeera yakulabika nti eyinamu obunkenke bwegenda okuleeta naye nga ate tuli mu lutalo si ya convenience nga bwe twengedde musajja wattu nga ye titenkanya asoose na kiomo asooka awuubeyo ate akule sanitizer y'emitwalo 8 kubanga bwentunula bwenti ndaba nti boda nyingi nnyo eziri wano ezisinga taxi not so zisinga so we are looking out to people bangi tetulooking out abantu ng'aka emitwalo 5 boda ziyinza okuba emitwalo nga 3 n'okusingawo kubanga muki tebamanyi muwendo gwa mu Kampala wano simanyi mu Kampala mu boda zirimu naye Robert Mutebi ali mu Usaafi tugende maaso Robert Mutebi Usaafi nga nkalu taxi zirazeewa enkya ya leero bakyakanika baba bwakadde okubako enfuufu tugende maaso tubulire Usaafi enteekateeka ekedde etyo olunaku lwa leero muganda wange nga bwolabye kyetukulaze ku nguudo ez'enjawulo gye tuyise nti takisi zikyali ntono ddala ate n'abo abajja batalina byetaagisa bagenda maaso n'okubayisanga abwolabye kyandibanga neeno gye tuli bakyatidde okulabika nti baleeta motoka zaabwe mu paaka eno ya Busaafi ajjukira nti motoka ezimu oba oliawo ezikolera ku luguudo olw'Entebbe ezibadde zikolera mu paaka enkadde bagambye nti zigenda kubanga zikolera muno naye bw'otunuulira abantu wano tewali bantu boyinza kwogerako nti bangi wano
wetuli ne taxi zikyaliza muswaba nyonyene ddala wadde nga amakubo tubalaze nti bagenda maaso n'okukwata taxi zino naye ate mu kukwata taxi zino ezigenda maaso n'okulabika nti zikwatibwa ababakoshoninga bukoshoninzi ne babagamba mubeere ne sanitizer mubeere ne chaati oluvannyuma ne babata era abamu mubalabye nga bewoozaako nti obaoliawo atugenda kukola lutu esooka tugule sanitizer naye abagenda maaso n'okutya abatiisiddwa abangi ekifaananyi kino kyekituufu ekiri wano badriver ne bakondakita bazze buli gwolaba ayimiridde alina sanitizer alina oba amazzi mu ngalo naye nga simanyi oba gano ge babagambye baba bagambye sanitizer amuzeeyi gyebale nga mukyali bamuswaba tukyali lwamusaba lwasonga batutaddeko akazito k'amaanyi akatayinza kusoboka tosobola kugamba nti emmoloka zonna zimale kwewandiisa ffe tetusaba gavumenti ekkirize emmoloka zikole nga bwe twewandiisa ne bonoga nti emmoloka zimale kwewandiisa ekyo tekigenda kukola emmoloka nnyingi eri gyennyini gye bawandiisiza ogenda okutuuka abantu kaza bajjudde tolina nawooyita kati batandise okusaba abantu nti 30 oli okuyisawo ogenda okukola ki okuwandiisa ekitali kituufu eno kukodi Kampala n'eri gye batugambye ekitta nti waliwo abasajja baraddewo babuloka baabwe mbu 3 akuyisa eri bw'oba tolina 3 ogenda kusimba mu layini osiibewo olunaku lulamba n'enkeerookeera era odde osiibewo kitegeeza emmoloka tebaatutadde tukyali mu lockdown naye ffe tetubale tusaba nti batukkirize tukole nga bwe twewandiisa n'ebyokugamba nti tumale kwewandiisa ffe tulaba nga ffe baduleve bigenda kubanga bitunyigiriza bayisaawe balina ebigendererwa byabwe ebirala okolera ku stage nze nkolera wano ku Namasuba Zana Kalitunsi ffe kati twabadde tutandise kutikka 2,000 Namasuba Zana omuntu agenda 2,000 n'akomawo 2,000 tubadde tutikka 1,000 esebo naye nga tekinnatambula kuba emmoloka zaatidde abantu bonna baziresa parking lwa nsonga nti ababadde bazijjayo poliisi ezikwata nekusaba negato tunaba kwewandiisa naye omuntu nga nina pamiti yange lwaki obonga nti male kwewandiisa mbadde nsaba ffe tukole nga bwe twewandiisa kuba emyezi 6 era gye batuwadde kitegeeza badde batuwa myezi 6 nti tukole nga bwe twewandiisa KCCA batugambye nti bagenda kubanga be balungamya entambula ya taxi kati mu Kampala naye wano sirabawo wa KCCA yenna bazeeko wano ne babalungamya nti mugenda kukola bwe muti ne bwe muti aba KCCA tebanajja naye era ne banajja ne batajja era nabo omulimu gwabwe omunene sigulaba kuba KCCA si driver wa taxi si kondakita wa taxi era naye omulimu tegutegeera ngaffe abagulimu nze kyendaba nti KCCA omulimu gwayo gwandibadde nti kujja emanye omusolo gwayo nga bwe bagenda okutusolooza kuba ffe twakyegedde nti okuwandiisa emmoloka ekigendererwa kyabo kufuna musolo gwabwe mu butuufu KCCA ekigendererwa kyayo ejje kufuna musolo naye bwenaga nti etutegekere era bino ebyaffe bya taxi tebitegeera soko tulambikeko ku gundi zino ze basiize wano zino layini ze basiize era nazo kyeŋŋamba KCCA nti ate bagoba mujjuzo mu Kampala naye ate era baleese mujjuzo weno paaka bwe babadde egendamu emmoloka 3 kati buno obuntu bwe batadde mu kitegeeza paaka egenda gendamu emmoloka 10 kitegeeza endala ogenda ziteeka ku makubo zipaakingeyo okuleeta jaamu yes ffe tusaba nti emmoloka bangi zitulese ne tupaakinga nga bwe tubadde tupaakinga buli ekikulu kunyweza kantu kano bantu kunaaba kubanaaza abayingira kuba emmoloka social distance emmoloka ezirala tezibaamu bantu eneetikka yebaamu abantu gyenaali badde ndowooza nti ye social distance kati zino zitikkula zikoze anti kati eneekola eyinza okubayo yamaze okwewandiisa eno yinza okuba amaze okuwandiisa kuba batugambye pulezidenti yagamba abantu 7 ne bwe twatula ne minisita n'atugamba tutikka abantu 8 buli mutta abantu 2 era taxi bonna tukati tutikka abantu 8 tweyanza sebo embeera bweti bweri mu busaafi entonotono ezisobola zireeta abantu ezitasobodde zikyali eyo nga munnaffe bwatugambye naye nga busaafi paka nene ddala naye ebibangirizi bikyali byamaanyi erina wingi 2 eno yemu ku wingi gyoyinza ogamba nti bw'oyingira ng'oyingiridde mu mulyango omunene oguyingirayo eri ku mukono ogwa ddyo naye ate waliyo ne wingi endala eri ku mukono ogwa kkono abanaffe ab'amaduuka nabo bagulawo mpolampola jjukira nti enjogera yaabo wagwekku tewabula bulondererwa ekolera nnyo naddala ku bano
maduuka bano baba batandise okukola nabo baba bagulawo naye nga bw'otunuulira ekintu bwe kitambula bwe kikyali abatakisi bakyali mu bukookolo beegeyaamu tebannamanya ki kiddako tebannamanya ebintu bigenda kubanga bitambula bitya ate n'abasaabaze abamu oyinza okugamba nti abamu bakyali sitaaka wano n'emigugu gyabwe nga bwe tugenda maaso n'okulaba wano mu busaafi wetuli saawa zino kubanga basinga bikyabasobedde tebannamanya ki kiddako abagenda kubanga bakola batya bagenda kubanga batambula batya kyati atagirina atambula batatambula yembeera gye tugenda maaso n'okubalaga enkya ya leero nti abasaabaze nabo bakyali wano abagala okulabika nti bagenda mu bitundu ebyenjawulo nabo birabika bibasobedde nga bwe tugenda maaso n'okulabika nti tubalaga nkugambye nti paaka bagidizayininze ne bateekamu butya motoka bwe zirina okusimba n'ebiringa ebyo naye takisi zo zikyali ntono ddala wano we tuli enkya ya leero abasaabaze bo abamu bazze balabika baagala gendako mu kyalo naye bakyasobeddwa tebamanyi oba banafuna entambula oli otya Yendiseba. oli bulungi Ndi bulungi. gwani Namaz Gloria. oddawo Iganga. iganga okugambye nti motoka ziri mu paaka nakati abatakisi bagambye bati Atugambye tulindeko omuno zijja. obadde omaze ebbanga ki nga todda mu kyalo Myezi nga 7. myezi nga 7 webatadde takisi n'ogamba kodde mu kyalo abantu abasinga bebatadde takisi ne bagamba kabaddekoko mu kyalo ebiddako biri basanga bali waka abangi babakwatira eno nga bwe tugenda maaso n'okulaba ab'emigugu bo webali n'abakyali stark abali stranded wana batamanyi kikiddako nabo abasaabaze webali bangi naye nga ne badriver nabo tebannamanya kintu kigenda kulabika nti kitambula kitya wano we tuli mu kiseera kino tuli butereevu omunyo ku makya tubatuusaako embeera ey'enjawulo ekulembedde ate olunaku olusoose nga batadde takisi n'entambula ey'olukale mu ggwanga Uganda mu bitundu bino tuli mu kibuga wakati okubalaga buli kimu nga bwe kigenda mu maaso n'okulabika nti kitambula naye takisi zo zikyali ntono parking zikyaliyo n'abazikyali newaka bakyaliyo olw'obukwakuliza obungi bwe tubagambye gavumenti bwe yatadde ku basajja bano okutandika okukola muzeeyi gyebali kale sebo naye gyebaleko sebo bikyaganya ate bikyatutabudde tetubitegeera kubanga ffe nga ab'entebe tulina challenge ate ze tufunye entebe batugamba DPC aye security we tutikkira emmotoka ezeewandiisa ate entebe bagamba nti tezina ttika ate tulina n'okwewandiisa mu town council mu entebe municipality naye nga ffe emirimu tuli basanyufu tugenda kwasaganya tutambuze abantu baffe wadde nga bakyali batini entebe tuli kusinjika kaaga Kitende 4 Kawukunya 5 omulundi guli ekintu kye twakoze amafuta tegasse tubadde tutwalira 13,500 entebe gatwala abantu 14 3,500 abantu 14 gatwala emitwalo 4 mu 12,000 kati 4 mu 12,000 kakati bwogabizaamu okufuna omuwendo guli kuba ebintu byonna twasigadde ffe ku muwendo gwaffe gwe tubadde tukola ki tutambulira kyekyo ssebo ogambye entebe kakaaga essebo entebe zingi kakaaga kawukumeka kawuku 4,500 kitende bwe bajja 4,000 essebo ali ku Sot TV owulidde emiwendo gy'ogenda okutambulira ng'ogenda ku luguudo lw'entebe nga amanya gwane amanya Kasimu Nsubuga Warfare entebe stage naye ssebo abali ku mawulire President Museveni atunulire security ebintu bino babirongoose bulungi abantu aba local governments bategeere ebigambo bya president baffe twewandiise Kampala ate n'entebe baagala twewandiise waliyo ab'ekajjansi abalaja nabagala kumanya bo bammeka nse ssebo nze njogerera ntebe kajjansi abakajjansi badde batwalira mmeka kajjansi era sebo ogenda ku stage ye kajjansi nze mmanyi byange byente yiri wali wansi owekajjansi ndi bubi abekajjansi bandi bubi naye nga embeera bwetyo bwetambula kajjansi zibadde oba siringi 2,500 kale katubabuuze bagala okumanya emisolo muzeeyi gyebali waliwo andi obwo byayagala kumanya kajjansi sente mmeka kajjansi
okusinziira Kajjansi wano mu Usaafi abantu badde wali emabega nga obulwadde buno tebunajja oba enkyukakyuka zino tubadde tubatwalira 2,000 ne kati twagenze okukiraba bwotwalira 2,000 gye emitwalo 28 gyofunamu kaakati tugenze okulaba okufuna 2,800 giri ku bantu omusanvu bwe batugambye okutwala oba olina okutwala abantu ba 4,000 naye kaakati nga bwe tubadde tutandika obutandisa olwaleero tubadde tutandikiddeko ku 3,000 tusooke tulaba abantu bwe banaapiikinga n'ezijja gye banajjamu naye ng'ekyamazima zijja kuba 4,000 kubanga okusinziira ku mafuta go tegalina kyegakendeddeko ate ng'abantu olina kutwala abantu 7 yensonga eyo tweyanziza ow'ekajjansi bwe bityo bwe biyimiridde zigenda kuba 4,000 naye mu ntandikwa bagenda kubawaayo akalembereza zibeere 3,000 abali mu studio Muzindalo ngobaddiza twetoolola kibuga tubalaga entambula ya takisi bweyimiridde era wano wetukomye katugenda ate tubatuuseeko ebirala ebiri mu paaka endala n'enguudo endala embeera ya takisi nga bwetambula omuzindalo gwammwe tweyanza nnyo Robert Mutebi Usaafi tugirengedde mwana w'omwami sebo kaakati kuba ndowooza ate wateekwa okubaawo ekintu kino kibalansinge kubanga owa takisi bwagamba nti Baden yonna ataagiwe omusaabaze obadde osuubira agiwaani gavumenti yekutambula nanyini mmotoka n'omusaabaze tugabane kuba tojja kuntika kazito k'abasaabaze 7 ffe tukasasulire naye bwana wamala naawe beera feya nabo mbagamba beere feya sinsiyali bino ebintu byakola ki bya lutalo tuli mu lutalo si lutalo yewe wa taxi kati wuyo abadde takola n'emyaka emeka ati fena bwe tuli fena kati ye atandika okuvugira ku mafuta ge akibalirawo ekyo ati kati olw'embeera nze mbadde ngamba tubalansinge abantu bano 7 abalala atwaleko nange ntwaleko anti ebya bizinesi byakubala agenze okubala nti babadde bafuna emitwalo 28 najja kwaiji 28 najjako ez'amafuta najjako eza mukamaawe zanaawa kondakita naye kenyini kaakati alina kiza definitely buli lwabeerawo ekintu kyonna whether it is an increment in tax omuntu ono final consumer omugugu gwonna gwe gubeerako shoko nene nze mbadde ngamba that is not a good a non-government organization Red Cross bananyini mmotoka nabo babeere lenient and fair eri abantu bano kubanga tolaba nti abataxi abasinga kye bagenda okukola n'omuto ogwa conductor bagenda kugujjawo conductor agenda kuva mu mmotoka eyo abasajja abo waliyo bawulidde kati bajja kugamba gule yiyo gwe gy'oba okola bwotyo era bwe batugambe tesobola kikola ekyo kubanga era bw'okayana nti na taxi nge ebugumanyo nga bagamba kola ki genda mu firiji genda olinye firiji kakati naawe yeeyiyo gy'oyinza okukolera mu loosi ate bwe tunagiyita Uganda Airlines bwe tunazira tudda ku bugaali bwe tubaddeko ne tuziba ziriira okuzirinya era vere tumanyidde obugaali n'okutambula kuba singa era banaase ne balemera teriyo muntu agenda kuva Ntebe kujja Kampala kukola nga ajja kutambuza bigeri tekiriyo ekyo anti kakati embeera bwe naagirinnyo ogusooka nenjirinnyo ogwokubiri ne bazizira abantu anti abantu bajja kutandika okukolamu ennaku ebintu kati bigenda kufuuka byakubala kati kibalo bannange nja kujjanga wano ku Mande n'abamaduuka agamu bajja gagulanga Mande Wednesday na Saturday okulabika nti nga tosobola kukikola buli lunaku naye waliwo ebifo byendaba waliwo ebifo ebimu ng'ate byo okusinziira ku mbeera yedetamininga ebisale ebyo tuba tumanyi stage ezimu bweyogerere enkuba bwetonnya ebisale bibeera byanjawulo bweyogerere bwenkuba bwetonnya wabeerayo ki stage ngamba stage zibadde zigende enkuba bwetonnya ebisale basaba birala nnyo ogenda ku Square ogenda Jinja Road olagawa ebisale nga birinnya anti olwokuba ndowooza amataba agabeera ekyambogo nejjamu ng'abeera mungi nnyo emmotoka nga zisira teziriiwo kati wano bwebabaga nti olina kulinnyira mu paaka mokka kigenda kubeera kita social distancing enkuba etonnye obudde bugenda ate nga betegula okubeera embeera etali yakanyigo naye kuba tetulaba shelter eri mu paaka zino ezisinga abantu basobola okweggama nga enkuba etonnye byo bibangirizi bayitaddewo naye waiting gundi obw abantu abasaabaze nga balinda emmotoka bo nga tebuliimu genda mu restaurant eziriwo ogiroonywa kyayi kyekyateekesaawo ebiduuka ebyo ebiduuka ekyabiteekesaawo nze nzijukira edda nga nkyasoma
nga ngenda okulinnya emmotoka nga kupaaka olaba obuyumba obwobutono bwalinga mu restaurant obulungi ennyo nga osooka n'ogenda n'owuutaawo olukyayi olw'amata nga ne taxi bwegenda okujjula kati ekiteekesaawo ebyo ebiduuka ne bu restaurant gwe kwewogomamu embeera ya 15 ngenda kubageninga n'okukondakire n'emabega kubanga twogera mabega eno tekikkirizibwa mugambe 593 ntwala nzigiramu era okuteesa kujja kubeera kubaka akati awo bw'ogaa nti ate nina 15 nsooka ennyweku kacaayi ka 12 awo ngenda kusuula mu kibuga embeera ekyali nzibu nnyo mu kaseera kano akacaayi kayinza obutasoboka mu mbeera gye tulimu ey'olutalo transport yemu ku elementi ezigenda okugootaanya emirimu gy'abantu yemu kubanga ate era yeyandibadde esumulula buli kimu entambula y'olukale kasita etereera kitegeeza buli kintu kyonna kiteekeddwa okubanga kitereera naye anti tesumuluddwa mu nomo gundi kubanga determinant embeera gyesumululiddwamu yakikangabwa from 14 to 9 olaba nga nzibu yakikangabwa kakati awo wewali ekizibu buli kintu kyonna ekikola ki ekigenda okuteebwa kigenda kufuuka nga kizibu kati linda emiwendo gy'emmere bwe gigenda okweyongera ate yadde gibadde gisse kati gigenda kukola ki gigenda kwambuka naye manya nti kati tukyogera kino egyo emiwendo girinnye bajeti ya 221 tenaba kubeera muteekebwa mu nkola jukira nti amafuta bagongezaako ki omusolo kati tunaaba twakavaayo omutwe bwe guti this is June wiiki ejja ku lwokuna nga 11 lwetusoma embalirira olwo nga balyoka bagamba amafuta gongedde ng'ate balyoka bongerako 10 olwo kale katumulemu katononye bwe tudda tugenda kwogera tutunulira ebintu bino tujja kwegatera ku Robert Mutebijana aba yonna twongere okutuusaako fiiru y'ekibuga ku lunaku olusookedde ddala tujjaganako ne mu babaasi tulabe bo batandise batya katukomewo